mwange kabanga kabadde kayite kayisewo ko nga siri ku mukutu kuno naye kati nkomyewo tubakanene eddimu lyetwewa ebyokulaba butya otegere otekateka eggwanga gwanga Uganda lisobole okuganyula abazzukulu baffe abali bawo n'abaana baffe abakulembeze ba Nuupu ku mutendera munaku muli batumiddeko mwenna mwebala emirimu gye mukola eno mbadde ntunuulira mu round up ya wiiki ewedde ne ntunuulira ebintu bingi ebinneewunyisiriza ddala ebintu bino bingi ddala ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda naye nga bwe nabategeeza nti tuli ba mukisa nnyo okufuna Kyagulanyi ssentamu ensobi zino zonna ze tulaba mu kaseera kano tetwandizirabye singa Kyagulanyi ssentamu teyajja byabufuzi bwe njagala ofumitize mu kaseera kano nga Museveni ali mu comfort zone naye nga abantu bonna batandisewo ekibiina kye bayita United Against Kyagulanyi ssentamu Robert nga mu Uganda mulimu political party empya kati eriwo bagiyita United Against Kyagulanyi Robert Ssentamu abantu bonna nga batandise kulwanyisa Kyagulanyi Robert Ssentamu Museveni mu kaseera kano ali mu comfort zone Kyagulanyi Ssentamu gwe mugezaako okulumba ate yafafagana ne Museveni ke kali akatu ke yagambe Masaka nti mumusabire bannange mumusabire nti agezaako okusika omusajja omussa wansi atabala abasika mukono Kyagulanyi ayina statement zaakola ne abamu ne mutaziwa kutegeera na kuzinyonyola kikyabeera ategeeza ali mu kusika sajja ndijjawo lya bakalulu kaffe lyabba obuyinza bwaffe ate guno omukono omulala waliwo ate abagukutte abamuteeka wansi ne tuyita ab'enkyukakyuka Kyagulanyi ono singa teyajja mu byabufuzi tetwanditegedde bantu kuba tumaze ebbanga ddene nga tuli mu byobufuzi by'eggwanga Uganda nga tulowooza tukolera nkyukakyuka bana abantu nga bali mu lukwesi kwesi lwakulaba watya Museveni bwagenda okubeera mu ggwanga Uganda afutubale okuba na Uganda atufugire kaliba ne mutabani wajja atufuge Kyagulanyi mukama katonda olwokaŋŋaano gya Kyagulanyi buli lunaku leero nga ye old of the day buli ayina kukeera ku makya kwaŋŋanga Kyagulanyi Museveni ali wali atudde ali ku kiigi awuuta Museveni awuuta kiigi kati awuuta kiigi ali kutuuja awuuta ali mu comfort zone teri amunyegako neba mwe muyina abaana be muzadde abaana bammwe bagenda kubeerawo mu Uganda gye tulwanirira muyina abaana mmwe basajja mmwe abayita ab'enkyukakyuka abalwanyisa abalwanyisa abantu abagala okufuna enkyukakyuka mu ggwanga Uganda muyina famire zammwe muyina abaana bammwe abaana bammwe bagenda kubeerawo mu Uganda gye tulwanirira navayo ninkula lumu statement ku Kizza Besigye kifeefe musajja gw'oli mubi nnyo ebiseera ebisuka ogenda n'ogamba kosirike okwogera ku Besigye neffe abaakulako ne Besigye ebyobufuzi tulina obulumi omuntu osobola kukkiriza nti zeri ddala nze mwennyini nina obulumi ku Besigye oyo Besigye ye muntu y'omu akigera ku makya n'agamba nti ebyobufuzi akatoka genda kujjako Museveni n'atambuka kati ali mu kutambula atunda byabufuzi bali mu kubuuza ku bantu oba tandika ekibiina ky'ebyobufuzi kuba singa Besigye kati atugamba mu kaseera kano nti nimukuyita mu bantu mpandika bayeekera bagenda kujjako Museveni singa ensemo tegeera kuba obujulizi obwesimba bwalina agamba nti akalulu tekasobola kujjako Museveni kuba akabaddemu emirundi ena Museveni n'atavaako ffe ebiseera ebisuka ganoga nti Besigye obutakkaanya bwe ne Museveni buva ku ki ennyo bubafuula abatakolagana obutakkaanya bwa Museveni ne Besigye obeera wuno weebuuza n'ogamba buyinza okuba buva ku ki ekifuula Museveni ne Besigye okubeera abalabe twogedde ebintu bingi ku Museveni biki byeyakola mu bantu biki byeyakola ku bantu wakati wa 1989 ajja mu buyinza Besigye takolangayo statement yonna evumirira Museveni ku kyeyakola mu lutalo olwabaleeta mu buyinza Besigye takolangayo statement yonna kuba yawoza kimu yali musawo wa Museveni yakubanga mpiso naye talina bintu byayogera ku Museveni bibi naye nga yawangala neyatuka n'okumukuba nga mumanyiko nebbwa erimuli ebuziba nga yalijjanjaba otuuka okwebuuza n'ogamba kati butakkaanya ki bwe balina ababiri bano
obuba ura kuba singa ndoza chechebe chisobola kutabaganya mu 7 mu 7 ne besige yali badde mu kyala byanyima nyate byanyima besige ya mulina kitegeza omuntu yali badde omunywe vennyo mu kino yali badde mu 7 besige okumuntu wala ko mukazi we otuko kuluuza olutakkanya bwaba n'abantu we buva obulowooza nti besige wamu talina alina obutakkanya ne mu 7 bwamaanyi nnyo otuko kulowooza n'ofumintiza n'ogamba kiki kye tuliko niweebuuza bwebuuza butakkanya ki bwe balina kuba omusajja osobola okumutwalako essente n'ozirya zonna n'ozimumalako ne bwomukwatira ku mukazi alwana katugambe nti Museveni akijjanya besige lwa kumutwalako byanyima bwe butakkanya bwe balina ababiri abo notuka okutambula ng'owuubira abantu emikono gy'owuuba naye ng'owuubira bizimbe byereere ng'abantu tebakyakuddamu gulowooza besige bannayuganda bemuzanyira muzaala mwabasuubula wa bemulowooza nti mwemutuyina komonopoli etutegeera gye tulaga gwe besige ne banno abantu mwabasuubula wa ffe tuwe pulaani egenda okugyako Museveni tubuulire yingira ekibira tukusanye nti besige yayingira ekibira kugyako Museveni ne statement z'okola nga tezirumbagana kyagulanyi nti bano bo bannaffe abalowooza nti Museveni ajja kuvaako mu 2026 tekisoboka ebisibye tuliko ne tukubuuza gw'oba oyimiridde oyogera ki abantu bagamba batya Museveni bwagenda okuvaako kitwagala otubuulire tuwe master plan egenda okugyako Museveni ekyokubiri obwa pulezidenti bwa Uganda buli omu abwagala buli alina political party abayagala bwa pulezidenti gwenoonya engeri gy'oggyako Museveni eyiyo oba yakumugyirako mu nsiko gwatuuka n'otugamba nti ekyakupangisiza oba ekyakuzza ettaka e Katonga kokule ne State House Nakasero nti oli mwangu wakusala kuva ali Katonga kugenda Nakasero kujjako Museveni ekyo wakikola emyaka 20 gy'omaze ebyofusi bya Uganda emyaka 20 besige gy'omaze otuuka n'okulowooza nti besige nagamba nze besige kamuleko okumwogerako netumwekiba kuba pulezidenti waffe amuhonalinga kyakulonyi ssentamu akkiriza nti besige alina kye yakola era ng'enzikiriza a certain stage yajja eno nga zeekutukuula bw'atuuka eno netumusako foosi y'abantu naye nga yali mu misoni egy'okuwuddisa abantu abagala ekyokakyoka nabategeeza akalulu ka 2016 DR forms eza besige yazitulekera mu makindi teyazitwala netubuuza besige baagatta ki abantu be nga tuli wakati mu Kampala wakati e Makindi DR forms nkya zirina nagambye n'omwana zimpeereze wano zibalage programu egenda okuddako natunula akalulu ka 2016 zine neewuunya nengambondo nensirika n'olwo okuba nalina interest nga nesimbyewo nga kizibu kyakugamba bantu nti besige siye mutuufu w'okwogera mu 2016 abantu ba FDC baleta DR forms ne bazimpa kuba tebalina busobozi bugenda kuteeka abaana kukuuma kalulu nakubafunira byakulya n'alawensi ogw'omulimu ne ngukola mu minuka egisinga mu Makindi neni proyinga abaana bakuuma akalulu mukyala wange awaka ne bafumba ebyokulya nembitwalira abaana abo kyayi n'ekyemisana n'alawensi ne mukwata omutwala omutwalo ne nguwa abaana bakuuma obulungi era omulimu ne ngumaliriza nga mbagyeko DR forms nga nzenzirina nga ninda ekintu kimu abazimpadde bajje bazikime nekyenyinza okuwunya ku lunaku olwo nga bali mu kubala akalulu ka pulezidenti n'omubaka wa paalamenti njijukira omuntu omuyita Nabira Nagayi eri omubaka wa Kampala w'abakyala yajja nakima DR forms ze buli polling station nga takutekuza abesike ekintu kyonna kati kikyannuma Nabira gy'oli oli Canada Nabira yaweereza abantu ku polling station zizonna okukima results ze nga tabuuza ne za pulezidenti kuba wali badde ogamba nti Nabira bamuloze olunaku lumu ne besige oli ye pulezidenti we ne results za besige azisaba azitwale teyazitwala ekyokubiri kye nalaba mu kalulu ako nti Nabira yaweereza abantu we bali bakuuma akalulu omuceere ogw'omukaveera n'amazzi nga tabuuziza ku polling station nti waliwo akuuma akalulu ka pulezidenti we
Nengamba, tulikuchi, tukola bila bufuzi bie tukola. Zenezikiriza. Nengkolo mwenimu, nengumara. Nengkwata bila fomzi, nengkwata, nengkwata. Tiyeli ya zinchi makono unakonurumu. Besige na kera mbili kumuna mkaga, neera izaki ya wangu dakalulu. Nengmubu uza besige, neba no. Abefu disimu makindi. Mwatari inga chibi, mwatari inga kumwana ganti mwa wangu dakalulu. Bishimi mwako zisa. Nga mwela angiri yati mwa wangu dakalulu. Uraba mkampala wakati. Temwachi madia rafomuzi mkampala wakati. Kati ezamu ndeye kanungu mwazichima. Ini ebesiki. Ufachi ne dunia. Wakila kumachendo gante vya ufuzi wabi umude nitukiriza. Nitukiriza nti habe sigo nabi okoze. Kukote guwa mubu loro. Katutambuli lao nitukuwe chitiba. Nitukuwe chitiba. Nitukuwe chitiba. Otambulo otambuze njiri jyotambuza. Atamu jyotambuza oga matoni mkubuza bantu. Obo tandikechi bine chila kwa kwefodisi ya reja na nkumbi. Biyo kendo babuza. Kwa singama na batu babuza, nti mbabuza kuyingira kuyekira. Nti tandikewe timna chobu yekira. Nsi andi kuulide. Na kutekeza vesi geneva nuk. There are so many ways of killing a rat. Amema nyingi ni message zifamu. Mese okudio maso lojita mumbele jagisemu. Wanu waji uobu tuwa. Obwe mese. Wanu waji tega akamasu. Wanu waji kuwe visapatu. Wanu waji tabaiburi ye mese. Museve ni kutu yuko tuagala kuta mese. Buyoma ino kuita mungkona jaulira. Oma jasobola nobu sobozi buwarina. Obute mese. Museve ni mese. Tachino webachu wandika. Tichagula ni yateke doku jako Museve ni. Besi kekolo mulimu gonga kuhogamba. Neto jaku nila FOTF jitulina. Ya kuzuku sama na Uganda. Kwa chakula njisha agenda akura, kuzuku sabantu wana Uganda, kuma motivate inga. Fatu inda trigger jetulinda. Saka na kugenda deep. Nekano, ugenda kutogeza bintu ebibi. Ugenda kutogeza ake bintu ebibi. Besika wamana wechi minecha fecha deep, katucha alimu deep. No chukuba kutaka ngoko saidi ya suru kwa ama. Fabali makule stoke ya dara ni mutami ya biyobufuzi. Neku mwuru ngiguno. Mwomu gendo kutamu ya biyobufuzi. Mwomu gendo bifuru masife. Kumundi kuni mwatami ya biyobufuzi. Gafatuli mudipi tukati ya muneka tuelipe kubesige. Ya natu wala Museveni. Neka tulimuka andoli indoli ke mulimu kuzanya ne Museveni. Mulimu kuzanya tepo wamu. Kono sanga abantu abali mu DP katebe nimbajikulya mu FDC katebe gamba ba DP ni webuza no sanga lukwago gatizikiza mbesi genenga gamba wa DP no sanga ndambuza gamba ndi wa DP nyate zikiza mbesi no buza bana abantu bazanya politics hi katina fe munafa bakiriza muntu ukachuka nitugomere ndooza zaapo nengo mupao gwa kusura DP kujimara wo ogomu ni munogo kola ne gugu. Katwe mulimu gomu kutomu na dagwa kuraba gamu sanya wa nopu. Eno nopu undaramu tubategeza. Eno nopu ya, eno nopu undaramu. Eno nopu undaramu. Nabaga no kunku bilanga masimu ngandi kula yuvu. Temunku bila masimu ngandi kula yuvu mondeke. Mazo mweze mwuramba siri kula yuvu. Ate wenze mungu bila mazimu kati ongena kumpa diroji. Kwa na ukunda mwondama ndi kula yuvu. Mwkenda tuza azemize. Banabia mfuzi ya bakuli lide mwkenda tuza azemize. Eno rijimu si ya mwe. E ina komanda ajikomandika. Buli watu nulida. Omukutu gonogwa TV mu Uganda. Gulu kuchimu kukuba chagulanyo. Tegogera ku Museveni nuna kunurumu. Museveni alikachari kanywa. Museveni alikachari anywa. Alimu comfort zone. Obu oburabe buwa manji bandabi ya ufuza abe itebe nchu kachuka. Ate tupategeza. Abana bafiide mu struggle. Nafu tuge ndeka tukuhulida. Bandabi ya ufuza bako zesu bimu nchu kachuka jeturuani ila. Abana na boba nyivu. Bagenda kuwolera, bagenda kubakola, bagenda bakukola, bagenda bakola revenge. Kuba mu muri mabego babuno obutego bonno obutwalo obulambu abaana.
ngofungulia kati mu Buganda ngo Buganda buli mukukaba olwasaba sajja kabaka ayotaga esara zaffe abantu mu Buganda ne kati kilomba yiga mfocho gamba ni kateko kitambiro kya misa ekizalira saba sajja kabaka asuko obulwadde obumuluma bwagamba nti ayina obuzibu ku bwongo yavuka katuwewungu kati ekigenda mu maso mu Buganda ekyamakulu ennyo kwe kuteekawo misa esabira mpuga olw'omukama Katonda byamuwadde iba na bebitibwa bannange okubako mu ngalo bana bebitibwa okubako mu ngalo bannange mu Buganda eyabawa ebitibwa ng'ali mu mbeera etali nnungi abantu balaajanye bannalinnya bavuddeyo ab'amasiro bannannya bassekabaka bavuddeyo buli wamu balaajana ku mbeera ya Ssaabasajja Kabaka gy'alimu kati ekigenda mu maaso mu Buganda abiri mu lumu mwenda muggwere Masaka tusabire mpuuga olw'omukama Katonda ebirungi byamusobozesa okukola mu Buganda nga yamuwa ekitiibwa kwatambulidde kwagaggawalidde ali mu kkoma naye mayiga mmwe ne bannammwe mu Buganda mulitugamba ki bannange otuka okusaba nti mayiga waba akwata ekkubo ng'agenda ng'akutta ekkubo agende Masaka emmotoka egwire mu beera naye akutukiremu omutwe otuka okulowooza nti Mukama Katonda nga bugati omuntu oli akubweraddu n'ogamba singa mayiga ono aba atambula ekitoogo ng'ayinga ewali mu lwera emmotoka yiina ebbira n'oga nti omuwone eddaawo obuganda buli mu bizibu buli mu kunyigizibwa nyini mutali mu bene buli wamu bakaaba fabakupi tukaaba abambejja bakaaba abalangira bakaaba basava bakaaba banava bakaaba ku mbeera ya Ssaabasajja Kabaka bali mu kuteekateeka nti Ssaabasajja yafuna ekizibu ku bwongo takyasobola kuba mukulembeze wa Buganda takyajjukira na kujjukira nti yali abaddeko omukulembeze bagenda kukola bi statements ebiraga nti Ssaabasajja Kabaka ali incompetent tasobola na kuddamu kulembera abantu be takyajjukira nti yali abaddeko Kabaka kati nga abiri mu lumu mwenna muggweyo tugwere Masaka tugenze kusabira mpuuga ne weebuuza mpuuga ono ogutaba na magezi ne banne bwebamuwa obwaluupu teyakola pata nga bamuloze ku bwaluupu emyaka ebiri n'ekitundu teyakola pata kati bamugye ku bwaluupu bamugye ku kinene bamuwadde owa komisyona kati ate akoze pata ne weebuuza gino emitwe gyabwe kuba nze mbadde ndowooza nti olunaku Kyagulanyi Ssentamu yakufuula leader of opposition walina okuba engoma zonna zimudundu zivuge abantu bawe pata okwebaza Katonda okuteeka mu bantu ekkumi ebifo mu bantu ekkumi mu Aida ya Uganda nga mwoli tewasobola kukola mukolo ogwebaza Katonda nga bakuwadde obwaluupu botalowoozanga nako tosobola okububeera kati n'omala emyaka ebiri n'ekitundu tubukuggyako ne bakuba komisyona nabo twabukuggyeko kati weebaza Katonda okuwa obwaluupu bwe bakuggyako n'obwakamisyona Mukama Katonda okubako mu ngalo n'ogamba eryokaga n'etonya omugenyi omukulu yaniye Mayiga nabategeezaako mwe abali ku mukutu guno ne mbategeeza mwegendereze gino emyaka egigenda okujja etaano mugenda kulaba enkyukakyuka nyingi mu byobufuzi bya Uganda nabagamba Mayiga agenda kuba mu gavumenti eddako ate agenda kuba wabulabe ennyo kuba ekigendo muleeta kumaliriza mmengo okugikuba ku ttaka ng'afunye powers ezikola buli kyayagala nga tagambwako oba agenda kujja nga extra official naye agenda kubeera mu kabineeti eddako ya Museveni nabibagamba wano mu Buganda mulimu ekizibu eky'amaanyi ekyagwira Obuganda yembeera ya Ssaabasajja Kabaka gyalimu etawoomya Nakabululu nga Kabaka yeetaaga essaala yeetaaga okuwanjagira omutonzi emikutu gye gigenda bukwakku jikere mkwa kumugwanga Uganda mu Buganda Buganda butende ntende nga nyini mutalimu singa te waliwo nakikolebwa mu Buganda activity yonna bo baganda bantu mutufu bagamba nti bantu bakabaka babitibwa bana bantu singa bagamba nti babitibwa nga baga nti tuli babitibwa singa bali mukonyolwa yes singa bali mukonyolwa kati bakulonda nga luupu myaka ebiri n'ekitundu naye luwajja mu ntebe engoma tezaavuga e Masaka lwaki olowoosa abantu nti Masaka olusuku lwe lwa seminti olw'e Masaka
ebizibu ebibona Masaka biyitirivu. E Masaka site joita Masaka site saba sajja Kabaka ya wanjaga. Ngaba na basajja badide ibuga bega bide ibuga woyima wawa na wala na bega bide cities. Nga Masaka baganyo kumuwa ekibuga. Saba sajja Kabaka na rangiri ya Masaka site. Saba sajja Kabaka ya jirangiri yo site. Mukufuna kafaso ni baga ne Masaka na yo site. Beka bida buli chitu baga bubuga bangoe bali bagara. Ne bayita wono mu Buganda. Saba sajja Kabaka na ganti Masaka. Kisati madde chibuga cha Buganda. Saba sajja akira kumacha na akula statement. Kukujia kama na Uganda mwela bida. Na ugwe mpuga ne bano babuanika. Saba sajja na rangi ya na gama ti Masaka site. Njirangiriti. Echaji jama na basajja mafansonyi ni majifuula site. Guwa jifuula site mpuga. Musafi ninga jambu inza mchinana ya kule fujile Masaka upiti livu. Masaka ya ina makorero. Ya ina chume chakuranga swapsi, chakuranga soda, chaguao. Walu abantu kwa waga niwe kutaka. Musafi ni agenda kula bala kisendale Masaka. Okuva kuye kasa jagirwa. Abantu bazimbe nyumba zabo zabo kadde 10 babo wa milioni 2.5 baba gama baveo musebe na sewo barracks ese songa mazadu esinga nemuzera mu parliament nemuzogerako mwe banna Masaka bawulianga mwagala nyoma Masaka timu Masaka Masaka wetalite mubeerawo kwati mtu fulu abasiru abatategera abantu bakole bintu bya omuntu aina yika namba kulikuwa na makage na abana bakede kumachanga bala kutaka obarracks ya 2 okuva kuyeka sajagirwa. Abantu bali mukuba miranga abo barajana. Sira baga unaku na rumu mbaka parliament yafamu gweta Masaka. Eyageze kufuru ya parliament. Nateka ko konsani ya yaba na Masaka. Bemuloza tibe muruwani dida. Abantu wali bali baruwana. Mutageze mwe ya district. Mwe chipimo cha Abaganda. Aba utongela kusonga za Abaganda. Tuna pimira kumayiga. Nibando vannaka kundi kabo kuti ino kupimira. Kwa saba sanja Kabaka kumufo singo kuwa maigo baka tikilo. Maiga ili agena kwe simba kubaka ba parameti. Nibate geze wano. Ili agena kwe simba kumugezi chukungwe. Awe chadono ili agenzo kwe simba. Wanchuwe nkule ya wea mvude mengo. Nagena mo parameti ya Uganda. Ili agena kwe simba kuisa chukungwe ngachari mulamu. Sawa sija kana namu wakati kio. Ebanga yona ali mazenga zanye vya mfuzi mengo. Ebanga yona. Yemu kenyo omukuru. Kwa jise kako. Temitu kuwata ko. Nyatulo uoza mbanga muliba ganda dara nga muko sebo. Nga muliba ganda abagala Buganda. Abagali sabu ganda ebirungi. Ne saba sanja Kabaka. Yame uwebitiwa kumunga gawali de. Saba sanja Kabaka nga mwavu mponga vyoya. Mwaliba de muteka wo misa. Esabila saba sanja Kabaka amire burungi yonna jali. Kajamadi ndi yao nga waku wataka bondo. Kaba feria. Kwa unu kama feri ya, mebali muteka tekeyo. Gama tuwaba tekeza. Imu kama katondo tunelo gama, nukutunelo gama ni mukaku. Mukaku, yu mukaku guwe mchi. Mbele unilengandu mukaku guwe mchi. Mabike. Mabike nku kakasa. Omanyinku manyo limu kwa anogu hangi. Niemu bantua basingo kutamua, mabike na kutamua. Na kutamira kuseba na kisito omogezi. Mabiko chafa chinensi. Parliament wajimana mwe bisanja bibiri. Kati chukuta wanyabu havu. Kwane nyumba joba dosiga za. Yoru siga zebu ziga. Mwajanga wesimye mkaluka emu. Kameya wa Kampala. Ne nyumba wajisinga. Wajua mkama wange ya jitu wala. Mabiko wakena mu parliament kumbanyi gaseba na chizitu omugenzi. Gomu kubabaka bato, abacha abade muparlamenti nga babaka bato, kumiyaka habili mwanda wale wengine muparlamenti ya Uganda. Kumanyi kasebana chizito, ya kuteka mbuli chintu chona, na kuwagira. Elaba tubali bachimanyi niti sebana ya kuzara. Mabiki, nobele muparlamenti. Esaji choku bili watandika chibine chile langa, baku wade misoni, emara wadipi.
Sebana tuso kubena wuliye kansango kufa. Ngato zile mkuli nyamunyumba ya Sebana nuunda kunurumu. Elanga kasanga bakuzize Sebana wali. Agugu mkanda gamba Sebana uto nyegiriza. Kumuli kasajia kabinyo. Maliko uli kasajia kabinyo. Abantu bakulonda omu. Bakulonde ma. Ngoni mwana muto. Ku myaka abiri mu mwenda oli mu parliament ya Uganda. Ebisanja bibiri ngoli mu parliament ya Uganda. Wakola ki? Guno mulembe sigwa mwe. Ate ne bategeza ze mu DP na linkola mu sabo na gabanga dagala. Nanuganga dagala lya bazze mu sabo lya DP. Mwe bamanyi nnyo ne mukaku wako. Mukaku nokera ku matango yagala kuba mbaka parliament. Nirongo sura mu loji. Gato nina maka mwa ya galo kuchiki lila. Gato nina maka. Oga mwavalu waga sausi. Gato nina mwa maka. Gosura muote, osura muroji. Ensobize njine za kumisa kalu. Zikuwe mnyo kutika. Okuwa nala izinga. Omanyichi chanemezo kundu ndango mbaka wapara meti. Gato nina uova. Kwa nungwe simbe maokota. Okuwa simbe maokota. Wafo sinzira wachitawu. Gato nina uya domuzi kwa chuyye chimo. Uye kena kuwa mbaka parliament. Mwafula bantu ebyo busubuzi. Mwafula ebyo ufuzi ebyo kusubula. Ni wangene nongene mawako tokuwe siba wavali. Wafu wachita unka. Toi ina webe mwuzigo. Gwechi uyu uchimu. Uye kena kuchikili ya bantu mawako ta. Eyo niba kugoba yu. Noja nojero baga sausi. Gumoka mati wateka mchagula nyo kumukura wa mukura. Fitu wateka mune bila funateka musente zange. Neteka mune motoka yange. E mtu kaya nga UPH, hali ya guraka, mwata ambuli nanga. Najiku miongo yuna mjimenye menye, zenchaba njiachi. Kupamba njina liku kozi, naliku kozi entute. Mwame na mtu kaya nga kumara wiki meka. Gwe sebufu, lukoda, mukaku, mwame na mtu kaya nga kumara, ganzemba fuga kumafuta agangi. Ganeche misa naze chugula. Sika tubadeba kunyigira chakula inga tuino mwenyigira. Tuwani nisize kunyigira chakula nyi. Kumaze na gendo kusabo mulu kakwe gendo chikira kukesi sinde. Banyi ima akaluru. Nambule na teba hajimba kwe fotie yuje na teka mu. Nereze ndi wanchuka chuka. Manyite ebya ufuzi wa hibe ilawobio na. Ngabia zize bisa daka abantu. Ebya ufuzi bisa daka abantu. Ato mkanda gama tewizo kuone nyanja nofira mkadiba. Nzeba mpangu na nenga biyomuta kiliza. Because inateka effort mu byobufuzi mbadde nga nkole byobufuzi ebiri straight. Mumanyi bulungi. Nego botu kawo gwe people power. Fatu ogerechi. Fatu ogerechi abateka mu resource. Nateka mu nyemoto ke yange. Abajuke ali ya bloke ya tambu zangabo. Nalina wika tukenze chitezi kumachanga baku tabana, majega ba wambi. Ngalina yu motoka ya gazemba fuka nemba tuwala. Oita kedoku mayente, ajanjabu mwade siya musikira. Eto kedoku chima nyetu, nite ajanjabu mwade siya musikira. Umwada soro kula milo mtu yenda guwaba ya gadi. Nuri ya ungo yogira, fetu wa zimba chagulanyi, fetu wa muleta, ngamu mujawa. Chakule nyezimi wantubi echa dondo. Bibamu esiga, bibamu waka lugwari mulozi. Chakule ni motari genze echa dondo elia mazoku wangula. Indiketa zari zira ganti ya wangu denda. Guwa mutunda echa dondo juwa mutunda. Jaina maka. Guwa mutu wale mageli, guwa mugama geno ugule mageli. Tulio simba mobili kumina musambu. Guwa mutu wala yo, bogambo kumuzimba, guwa muteka teka. Wachimwe wajiriza. Njaka lomburi ya watu wanogamba chagula nyuma. Nye munangu, gende magere yu. Miaka kumili hane magega. Geno zibe wa makaga hu. Mubili kumina musamu, rivu kanyo wakama parliament. Omuteka teka, go teka teka. Chagula nyuma yari yari ya budi. Kumena kalukaba, banikaba le mele la. Wamuzibe wa muteka kota fariki. Uyuo kubuza abuza bantu. Mabike kati olio fureya, walio bika. Kati olio fureya tochi abika. Enkuke hizo kumange badde bika maji. Nekira kumachanga techi abika. Ngafuse ofureya. Ye mwe.
Mukati eno rijimu siya mwe nebo mnyonyola mutia. Eno rijimu eliko komanda wayo. Ena namba tunuli denga gundi ya kwa press conference mwanika. Nga mkunga njiza bakati ya bamba dama Gomez. Bananyi ni Masaka jebali. Wabona banga chagula nyageze ye Masaka. Wabona bachakula nyinga ageze ye Masaka. Banda Masaka bajeba mkwe ili anga badu kwe misili. Gono kula statement. Chagula nye sombi ya batu. Chagula nye kukubu ayitako watali batu. Emono keduka misindi. Mwenye gende Masaka watasaga batu wa mulinze. Ngemono keduka misindi kusoblo tuke Masaka. Jabatu. Abatu jeba kunganyiza. Basula yobu suzi. Basula murela. Kera na basanga yu siza kumanya. Gwimukaku todamu kugira tiguwa zimba chagula nye. Todamu. Chagula nye seti inga. Yajina tageti ye. Guwa mfura presenti wa geto. Guwa mugamba imbe. Ebibi nabine ye jabi yeko, ngeye teka teka. Guwa bimugamba. Muli bantu babi nyo. Banabi ya ufusi mewe Uganda, atakati abana katiba nyivu. Mujia kusangu mtu wa munga ya mujia kwa mtu wa gure ngejia. Do mkendo kumanya kwenye kuzi ya tuwala buna mbuwa bantu ya mza nyiramu. Abana bafa, abana bali makomera. Ini bane katikiro maiga. Elane unye nengamba katikiro ono maigono. Njiju kila sama saja kabaka. Atana wakufuna mchiaro ono. Ono naba gireka. Silvia Najinda. Sama saja kabaka omutima. Omoyo gwene. No, nebilo uzo vivi. Yari kumuchara amita Catherine. Nasanga. Yari ye diranjovu. Mwanyi nazi. Mwere agendo kuwasa. Kage nukura mu kujireje, tafesa wa saja afunyo mkazi, sema nyame na mwini yoko, abadali mu UN, kabichu usi. Bina viyachu ukirao, omanyi plani ya basaja manubemuda baba na banabana randa bali mugamiti ya Uganda. Mumuera bideti banabasaja, banabasaja tuwaba wedembe deni, nebenyweza. Nematekeza Museveni, nemutabani uwa kumugoba museti ya usi, tubagoba waka wabwe, tubagoba makagagwanga tebabali imba, tubagoba wabwe. Kaliba hakafura makagabwe. Sisi ya usia guanga. Walitu magoba wabwe. Na patamu nijiju kila. Nani mwana muto mchienda. Nijiju kila basajia wanubani chidu chileba akura. Gamamazo kwa tobu njiza gamu. Seven ya tiyao. Yatanika mchaka mchaka. Omadi okweta abantu ba edo do use. Na kuri ya bantu ba LD ya bajabazira mune mba juki la bali banda Rwanda. Oruo msajia mamu itanga Manueli ne mune. Ni nani? Ngawewe kuwate mundu ate. Kubiaru. Nchichukira kupanda bende na mataba ya wajajawa wangao. E na mataba kukurwe jinjao. Kupaiche na mataba ungofude na maujuro waite na mataba. Msajia mamu itanga Manueli. Ngayabena ne mundu. Ngamanyino kunyo mwenye na yevaka. Nge mundu wa jina. Une mune. Biba kumejaru. Aba sajja bajere bakwata obuyinza. Mutwakala okubajja ko ne bamukwata. Kofi nkule ya fiyali nti. Omuganda takula wasikari. Omuganda takwata mundu. Ne bakwata obuyinza. Tugezako okubajja ko obuyinza. Mukubajja ko obuyinza bintu bingi. Ebijja okututuka ko okubajja ko obuyinza. Sipabu jetili mwe okufa, elio teka teke duwa okufa. Femura mabogena zile zongane, tulisefu, noruna kunorumu. Mza nakafuno kuti satisa kwa sima nye muwendo. Hei sisa ina follow ingeri yao. Kwa tu wabigenda munga tusazeo. Ebefe ala bitu wade, tubilide. Ne yaba na fe, nabazukuwa mfavari dao. Guno mwini mebukuta kwa tansonga ni tujireka. Abana mafe banafu. Abana bali mukuzina enkudi. Abana bali mukuzina sifura. Abo bagenda kujja kwa Museveni. Bagenda kujja uli dynasty ya Museveni ya Zimbi. Tusi dynasty bagenda kujisobola baba na baffe. Tebasobola. Kati batu batu lowozesa. Mutu gambe tino mugenda kula federal. Mwagala federal Masaka mujifure gwanga. Tutegere. Tuche mugendo kukola. Bwani kajichi walioko ze Masaka. Wasoma mbeleza abisoro walioko ze Masaka.
Chicho wali okoze masaka. Nenga kalo bate geza muge. Mpuge banga liyo mazenga togaba. Oja kugaba kumulu nigono. Tujia kukula banga nevi ntube nabili kumbata. Bagenda kukula. Wakati nteka tekiri oji bakoze. Bapa ngukula banga bafuna bantu umutuwa lugumu. Ulimutuwa mituwa lejeji. Ezo milioni bibili. Kenda kukulia na ukunywa nevise gade. Enteka teka ya bojibadila nemwe gende reze nyo. Muja kuavu wala. Mbatekeza mabike. Ya ingine mpana mitinga ine miaka habili mumu enda. Mabike nafu nevyo bugaga. Emu yenganga ine yevi zimbe. Mabike oyo gemuraba. Taina mlimugwe yako zimu Uganda nogu. Obwaru ya yebugwa. Ya genda kwele bisi na agwa. Tawo zangayomu sangoku nagwa mubi wankoku. Simanyi mlimugwe akola. E baga yonna yari ya wako ambala masuki. Baga yonna. State agent, e banga liyo na, takuna kayo muri mugo na mabiki. Ndaje mkoloko wa meya. Salimu sarega ya mutade mu center, jako le sabodeji. Neka mkuba, nada kubaka wa parame, nebu mkuba, naguno guwa sembye yo. Nenge mvuka ya muangula, nyeko, na ina yeko KCC, atega ina wa NRM, nashuka mchiti na jamo nopo. Nye kuya ringa chikili ya mbukwa NRM kukesi siye kati ya mbaga wabaki indeisti. Ya chuka mchusi na deno na ina jana muangula. Aba ntuko basubula wabu wesi bako. Sebana ya kuwele no kuwele. Sebana no kumuso mesa ya kaso mesa ya kakasajja. Kaina mutima mubi. Nesukulufizi wa sebana ya mukateka kwa wali nebaka leta. Kwa gabale sani. Seba na lese mutabani wa. Kwa seba na batuwa mu isti wali wa mukiliza. Hidache kine chule chwa muparament. Na tebe tuwe mabeki. Gata ina na suit. Gata ina charina. Wondaje. Chia sasura mu seba na. Netipi ya mora. Kutani kachibina. Chesi dipi. Na chukuta na chukuza mu Kenya. Ate na chema na chediza. Bali mkutunda biya bufuzi, bali mbiya kutunda butuzi biya bufuzi. Tuke no kuja mu TDA. TDA mazo kuyingira munda, tuno nyagi anyagi no kuja ga frega bayara wenchuka chuka. TDA na yingira, bukenya nga yajiri kwa gilibati. Bali basi kataka ni chivina wa ajinguza. Katubu uza chako mochi toku wa mbukenyo kundira. ASDP. Basa jema mwagala kutufira mungaru. Kusajja wano kusagara kudamu kula wakuita kumunyagwa. Na bagama bantoma tategera munyagwa tategera angako. Kuno kena kumachanga mlojo kula programu. O inebisi boruwe fudisi. Muinebisi vili mchibinacha mwebisinga nebili monopu. Nego ulogeno kujia kutivyo ya kudisika singa chagula njibu lionako. Kumunyagwa na wosilika kutule wosilike. Kani kukula standi njiba kurungia wakanga magena kumba. Uliwe chengela. Unibame nyenda bilu wamo kula standi. Musajja gori mubi nyo muma. Elembo banabi ya bufuzi. Mwabaga ya bufuzi. Nama antu mwabaga baka luka sympathy. Mulekira ugamida kalunga musa asira abantu. Tono yali mwana wa gundi. Mamo ya fatamaliza miso. Ni katumuze ya achike mjibu. Teri kona mja bufuzi. Mnyangu ya soka mudipi. Yali wa dipi yoye mnyaga jibali. Nava mudipi na jamu FCDP ya mabiki. Navuka. Chiamani wa gombole yeka wempi. Mkodiyo mububi mubuyaye mubukuru pia. Alinga talina musidamu. Tiye Mubarak. Ogusajyo nga gufu kanya takuba. Asibu takuba. Gwa kira kumachane kukule chito chita kiri zika kumunyagwa. Negwe wamba. Mwakasu wako na kira kumacha. Bamu wambi bamu uja waka chione bamu tuwara. Ni mabu uza mwenye wakaba muwamba ya dako zeji. Apanga simpa senga mpuka jiyakula. Kapa mkwa kide kumukumu saja mpia masasi mbulobali ya masaka. Alikumukumu jasa kuba mkudi. Mpuga. Mpuga mkwati ya kumukumu saja kuba mkudi. Nibaga tatashikula nga kuya abamu kube jinja. Badana mbaibu ni wamuwa sipa sana inga mparamedi. Oyo mpuga ya sulo kuda muna arondebua. Ngajari mwavu mzibu ni mungu wale egilisi za kubakazi mamu. Ate mungu wa sente. Mwanyi mpuga watu bako seza.
katugu munyagwa bagukira wonti munyagwa mu abuze nakunye tarabika tuba tuli aho ngamaka tuba jizura bamukomere bamusura ku bypass umaka tu ngomulo kelimu musayi abasajja era police ya Uganda mutukoze bubi nyo ngamaka watu musayi ogo basule baga ntu musayi gwali gwankoko te yavunanibwa nabagamba balonzi te abadde amuvuganya ya mukutene bamuwamba Nibabu uza takuba, ya bade chiyama niwe gombole yeka wempi. Ata una musibira chimbo, musibira kumufuganya. Ah, abaluzi bakira kumbacha, ngabalinga bagendo kuwa tensenene. Ha! Nibabu unda chimunyagwa. Nichika nishifuka shu chiyama niche gombole yemaki, ya yeka wempi. Mubusiru wabaluzi uta tegera. Mubutamanya veto power jibarira. Gutolina manyiga, tomanyi manyiga kaluko olina. Omusajja oyo yakola ya playing a sympathy. Nemukira kumacha ne mukironda. Nechigenda nechifukulembe egombwa nelichirema. Nechitagala. SDP. Abali ya unabuka. Na ingina mwe FDC. Neba mulonda. Ngomba kwa parliament. Bwetuka mu parliament. Omusajja oyo yakola ngacha. Achakulembera kosase. Yakula buli zara ye na yafuka nga buroka. Kusasi ya tuke chisera ngeleseba na bantu abaina ebintu ya muhindi muzungu. Kasodia ni bodi abaina ebintu ya muhindi muzungu. Ngokubale tamu inquiry amana kumali ya kosendi. Netugera kumachanga tuwa ino buzimu muke sisi ye. Wakazuwa jeni famu sisi. Nga tumu gamba okuwa tato ganti Kampala yetekao festival. Mwetekao festival. Kampala festival, jeni famu sisi. Nga jispeni ingina kukumpio buumbi muenda. Nga tumubuza, tufuna muchi. Kama ino mweta mkosase bajiba mubuzi. Eguroli munga agenda kujiancha mkosase. Bamu leba kwa Afrika nga manyo kachai na jeni famu sisi. Gwa gendo kubuze nkira. Gogu sanjo gogu mnyagwa. Ah, nukugira kumachane kudamu negwe simba u. Gwa gara kudamu paramenti. Nima mkuba akaruwe kawempi. Bashiri na mkuba. Mbazira Bashiri. Omusajja oyo kumanya munaku munafiki. Akatale keka wempe kali. Yali yakawa tanka ya mazi. Akatale keka wempe nga yakawa tanka ya mazi. Omusajja oyo wamukuba kuli yakira kujeyo tanka waguru. Nga ne tanka jajjayo esere yazijja mbalonzi okutekawo tanka. Ogusajja ogwo gunaku. Gomunyagwa nawo ovayo neyogera ku Kyagulanyi. Gomunyagwa. Baba ya kumacha ti a mwaronze ba mwaronze kazi be Bashiri ya baba tera yo taka zenji tutte ngati taka jo twala amazima ga katonda muguru wagwahi bidda thumma wagwahi jo twala sente za baloza bakulonda mwagula tanka nisiji wanula yo waguru tanka obunafiki bwe kirina kazo musango kuti za kuchagula nyi buli mutenda kula bakola taka kuchagula nyi eri da ino busungu obo kumukuba kalulu. Kwa tonga mandi chagula jibulu ya simbo mtu ya wangula. Ulu yubamu wangula. Ulu yubamu uvide watu wangula. Katu wapada obu bi. Gwameka wempo uluwa bagula. Tiba ina kuzayo. Nechuko lechisingu. Ogusajyo kukuhine mtu miguwa kulanga kutari mbaka parliament yao. Mnyagwa ya tuke chisera. Ngabuli zoni aina mwaba wala vanaba ya gara. Ngapaki sizo buziko. Mnyagwa kumuna buyu. Musajja mufere kansi nyo. Chakira kumachachi mnyagwecho, nga chichukura, nga chijamu zoni, oba musoke zoni, nga chiteka mubu zigomuna na abawala bichagara bana. Katika chidi yama na abawala, achara muka nyumba kano, katugomuwala avera mnyumbe eno, oba neba na ibabu. Mungo kuyiga kaluga, mune yu, agenda kupa mbaka gomuna ba, asabaka ulu, yemuami wange wano. Oba tekele kika, chakura nga bitu vya chisile, vya chisile, vya chisile, vya chiyale, vya chifumi ya mparlamenti. Nechiza rubo, vya chitagana kurabilida. Buli zoni munyagwa mwata ina bakazi ya ina mwa bakazi vana muzoni. E mubu eti. Katinga obuzigo obo nechibu yingira mbusiru wacho. Nechiyingira mwono nechiyingira muri. Katiba neiba mwge nukulaba yungu wageno kuwa mbaka paramenti. Munange yo boyfriend wage yesimbi yeo. Katimu manyi. Nachiba kunganyiza wa mwa. Aba tubake na kumachane batekira tekiniki mtekoze. Nema mfumwe mparlamenti. Katumusaga agusa kuchagulanyi.
FDC ovalo namo mwine mizuye mwe banyigiriza mwe FDC FDC yeteredde elimu ebiwoye bibiri otu barabira tugamba nabagamba munyagwa muchiga muchiga yenyini tazo na kwenga mweka boge munyagwa yebavawa munyagwa mtu sobedde mtu koze bubinyo muno muni mukaku mukaku gori ofule mukaku nebo tukua ambolera chikundu sola kuangula kalulu mabike tosobola kudamu kuba mu tosobola kudamu kuba mu parliament ya Uganda nebo nobo sadaka enjibwa tosobola kasibante Moses gurunda bizizo runda bizizo gasia ndumalira biseda nawe Kasebani yewe nga mparlamenti bali teteka yoku wakanyo kunyomu engiri ya kerako. Bali teteka mparlamenti liganti ya umuntu. Simenta kiri tetakizwa. Abanyo umuengiri mparlamenti ya kera kumachana gamba na mbozi. Govoli muna kupata. Kenyombi na teteka ya kunyomu engiri. Kasebani wakula chi. Mparlamenti ya Uganda wakula muti ya visanje bibili wabira yu. Bantu mwe mutuleke. Bantu mwe mutuleke. Nukwa kunovera mo DP, katoli we FDC. Sengwa nyana ale novera mo DP, katoli we FDC. Kwa kukiliza mnu kwa go. Tutu gamba nukwa go ya wagira vyo wagira. Katoli mo DP moko lida zara. Ne mutabangule vina vya banamwe. E vina vya majeja mwene mbita bangula wakua mwene mbita nyapi. Ngena kuwa wawino wa segirinya. Na ina gano kumogira na mkuba kunguru. Ngena kuwa mwawike wede mutaji nge simu. Baba ala mujulura mujulure nga maze kwenenya. E bantu mwe nga muri babi. Chagulanyi mbiyofuzi Uganda ye mubi. Ye mubi chagulanyi. Padu gamanga abaganda tebagala bukulembeze. Kili mkanda ya gara bukule mbeze. Elamu na vyanti badia masajia siva ganda na kajika timbalave. Chakula nyidiani eye tu yambi. Okutuja kuwa na vantu. Tuwa wakama na vantu wa naruwa nangamuwa kana. Tiabaganda bukule mbeze babuli wala. Nitufu na umuganda. Ataba tebe ita abaganda. Nipana nikuwa kumukuba. Bambuli ze motaka. Eyo si DNA ya gati wali siva ganda. Unu muganda. Muganda talifuga. Muganda talifuga. Nare nengene china nendaro yiso ngane ya vaya ajeje mba narwe yiso. Narwe yiso wakula chemi utalo kujako kuenda kwa kwenzi. Chiche wakula mutalo narwe yiso. Tukenda kuwa sagwanga bayaga. Mwage na bayaga nga mubagwanga. Wale ufurusoja ya tolo bukadebi tano gomumanyi. Wale ufurusoja ya tolo bukadebi na gomumanyi gomuito muyayi. Tukena kwa sakuanga, mwamwari ya mele kifu jejitaria mwabafo gwanga. Nga mwamwama nari wambi. Kutoka mwagendo kwa te gwanga kulifuga mwagenda konsenti ya abantu. Mwagenda mkalumu chenane mwaganga nebakaba kuba, nebakaba mma. Ne mwamba buyinza. Na mwiso tuleke. Tuma ina kukina bigambo bina bia ruzungu na wotubu ya jowezi. Sima nye mejajyo na asuse majega Uganda. Laku wazifuno okura chikuna. Laka na wiso zifunyo okura chikuna. Bato luwano, bade mbato. Mwini baka ziba musebe ni kuye gili siza. Chicho koze mu maje. Kuchoka musebe ni okule mbele guango kulifuga. Jafuna mandeti ya abantu. Musebe ni misangu ya wabi la bantu tinuba. Basekete na gafumeti tuijoni. O musangu kwenyiri guwa ina musebe ni. Ya kenda makalumu chena mukaga. Nebamu wangula. Nalo nisa gafumeti ya ronde buwa bantu. Musebe ni ateku kumanga liku tuijoni. Ngaliku musangu kwa tuijoni. Ya ina konsenti ya abantu ya mwobu yinzo kukule mbele abantu. Mukazi gotu leke. Tukenda kubaja mwobu kule mbeze wa mpaka. Ena chakuntaba gama ke mwobu kule mbeze. Sikuwa simo mugeno kutu mwobu kule mbeze. Tukenda mwobu ya kubwa mpaka. Banansi wa geno tukwa sobu kule mbeze. Netu waga tubara bekunga mwini kumulite. Deo ntulani. Tujia kubara ba. Mwakuwa bantu mwobu ziwanu. Abali bama yumba kumi ba UPC. Abamu ne mba dusambi banja biya mu.
Chini chanjiri chema kwa nafe jirugendo bakula. Nabu yiso na uja kufa kucharo yu wado. Ogamba yu wanga alide. Udamulo gendo kumutaro umulara. Uja kufu mango yamba dempale nga musaji. Museveni nga zembu inza. Museveni ya turugu ni abantu. Yata abantu. Abantu basura uwa makaga abwe. Kumana mubali mbu inza. Niba kina gababa kubo ubazi. Obundo ya neburuma. Nibasa webi toke biyabu. Abasaji ya baduka maka. Nibalika maka gabu inabana babu. Nibachusa na amanya gabu kibarina. Museveni chia chukula. Mwaina maneti ya bantu. Ula wanda katilewe musa waka utuka bakuba. Mwabuiza mwabujawa. Mwamuri ya melechi. Ebalaka nti mwamu Uganda mwamu tekedo kufuka Uganda. Uruoge lako. Tugenda kuwasa guanga. Tugenda kuwasa guanga bayaga kufuka guanga. My friend. Chikazi kwa sirika ko. Tututama na hawe. Edu kwanga liya mwe, marifura liya mwe. Oje yeme.